Kubera kubodeza mwe omwalimu wa Hassan yakubye essimu eggulu n'agamba nti buli kintu ekinaakolebwa ku muganda wange oyo nina okubeerawo kubanga abaddengawo mu bintu by'obusiraamu naffe ffeemi okulaba akaseera kanene tukakolerera kagenda okututuukako nga tulina abantu ab'ensonga abagenda okutuyimirirawo edi tukwebaza webale kunyweza ddiini yo webale kulambika kifaananyi kimu nze ndi musiraamu n'abaana bange basiraamu era mbalabye nga babaleese waneeno bonna nga tewaliwo kubuusabuusa olaba abaana abaisiraamu nammwenna ekyo ekibalamira tunyweze buli omu eddiini ye akaseera ak'okusisinkana katonda tekali wala assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu wa alaikumu ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu Idrisa Musuuza weesuneko wallahi buli omwakuwa maya soko gyotula essalaamu ku lwataata sijja mmusitula agitoole balabe nti enyamba egyoyamba ddala ya busiraamu minisita agirabe ne lagajja agirabe agambe nti kyekyo lagajja atera okubeera kulinaga abaana mubakuziza tola salaamu ku lwaddadi oyogere ebigambo kimu assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu yogera speak english Thank you very much for coming to attend our dear uncle's funeral, and we all hope Allah gives him Jannah and forgives him all his sins. Kati omuntu ngoyo nze mbanyira ti olaba ndoza akati byebyenga nti edi seeka byabadde ayogera bino ebintu ebimu wain kuntum fi raibi mima nakulu mwadawutinga nnyo ebigambo byetutera okwogera kati kyekyo okiregedde owulidde oluzungu lwasoma asoma nno ku tawhidi era ne kulaani alina bannange wano nyina basseeka bonna basseeka ba Eddie Musuuza bonna basseeka musituke mutole salaamu wa musijjaga nti ono yono obaseeka ayogedde naye bano be batono abalaba abali beekwesa eri naye kati omu yagenda okukakiikirira seeka ow'ebyafaayo munnataalehe seeka najibu nga yambadde Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abo bonna baseeka ba Eddy Kenzo oba Idrisa Musuuza ndoza mbalabye bonna baseeka be naye be basobodde okujja wano naye wali gye bali kati essaawa zino mbadde nsaba nnyo obudde buli mu bigere era kuntwala kati ngiggwa naye kati mbadde nsaba imaamu w'ekitundu kino atole ku salaamu yokka mumulabe kuba tuli mubufunda bwa biseera twali bakuzika ssaawa 8 assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu manya nendoboozi omulenga kaenda mustapha alhamdulilahi oyo imaamu wa wano tebeeza muku aya atukuumira wano wonna abantu abo batubuuza ekibuuzo munafikiya nagati alaba makaani hunaaka au tulikuna wanaama abaffe ebifo ebyo baabisiima oba tubalekawo nga beebase